Aho munakwezo Mariamu nayimuka nagenda mangu munsi eyensozi mu kibuga kya Yuda. Nayingira mu nyumba ya Zakaria n'alamusa Elizabeth. Aho lwatuuka Elizabeth bwe yawulira okulamusa kwa Mariamu, omwana n'abuukabuuka mu lubuto lwe. Elizabeth n'ajjuzibwa omwoyo omutukuvu. Nayogera waggulu n'eddoboozi eddene n'agamba nti, "Oweereddwa omukisa gwe mubakazi, n'ekibala eky'omu lubuto kye kiweereddwa omukisa. Nange n'ekigambo kino kifudde wa nnyina mukama wange okujja gye ndi? Kubanga laba, ddoboozi ly'okulamusa kwo bwe liyingidde mu matu gange, omwana n'abuukabuuka mu lubuto lwange olw'essanyu, aweereddwa omukisa eyakkiriza, kubanga birituukizibwa ebyo bye wagambibwa mukama." Mariamu n'agamba nti, "Emmeeme yange etendereza mukama, n'omwoyo gwange gusanyukidde Katonda omulokozi wange, kubanga alabye obunaku bw'omuzaana we. Kubanga laba, okusooka leero ab'emirembe gyonna banampitanga aweereddwa omukisa, kubanga omuyinza ankoledde ebikulu, n'erinnya ly'ettukuvu n'ekisa kye kirimu bamutya emirembe n'emirembe. Alaza amaanyi n'omukono gwe, asaasaanyizza abalina amalala mu kutereerako mu mitima gyabwe. Agobye abafuzi abeekulumbaza ku ntebe zaabwe, agulumizizza abeetoowaze, abalina enjala abakusizza ebirungi, n'abagagga abagobye nga tebalina kintu, abedde Isirayiri omuddu we ajjukira ekisa kye, nga bwe yagamba bajjajjaffe eri Ibulayimu n'ezzadde lye emirembe gyonna." Awo Mariamu n'amalayo emyezi ng'esatu, n'akomawo ewuwe.